kuwa magezi kwa manye. Na ye, mwazo yu nazisa, nze sazi tunula ku. Kwanga natuka chironga zikawa. Walwe bintu yu ya jano nyeleza, jani mibe ya jano nyeleza, mwetu kujina na chiro. Nemo uza wabana ni masuide mwanyi chiro. Nambia nga wabana vinyini, nantekeza tuzari mbwa. Nene mugamba nti, na wasome sirijanja lewa itamukuni. Era, numulagirira. Na ye, sazi lewa home size, nezi tuzari mbwa. Na mugamba okukwata tampeke imu. Ajisekule anyikemu amazi, ajiteke amazi alanyi, bilia vinyikemu, bigibili mazi. Aziwe mazi, sasi kuziwa bine vijanjalo, mezi dao. Buli kintu ekirina omusaayi n'omutima. Kino ekintu tekisobola kufa butwa, kino ekintu kine waka. Era teri muntu ategeera bya bulunzi atalina kikolo kino waka. Era atakirina manya nti tomanyi bya bulunzi. Na bya bulimi. Ekisooka kya byonna, omuntu ne bw'omusabako ensigo emu, sizoni emu oba olina ebijanjaalo bye tamanyi muwendo. Kubanga mu kasana osinga n'okweyagalira. Kyo tekifa musana. Amadagala agawonya obutwa. Amadagala gonna mu Europe, kino kiri 97-95% amadagala agawonya obutwa. Kino mu bantu ne mu bisolo. Tewali muntu gwe bakakasa nti anywedde butwa ng'alina kino n'ogamba nti omuse bw'aba amanyi kikozesa tekiriiyo. Okuggyako ng'obutwa bwabunywedde ne wayita essaawa mukaaga busobola okuba nga bukoseza oganiza endala. Naye kikamula obutwa mu kibumba mu luvannyuma lw'eddakiika emu kw'emu n'ekitundu ng'ekibumba obutwa bukiweddemu. Era kikaka amazzi agali mu large intestine ge bayita gastric juice. Asidi aba agenzeemu rectum okumupampinga n'ayitira mu anus mu ddakiika. Era buli ekigenzeewo kino fuluma kye kino ekintu. Ate jjukira kye kintu kye kimu ku nteremeddemu gye bayita omwana w'emabega. Ate kye kimuwandula ebweru. Era mu nkola endala ate yo yabikola naye ng'okosa ekirime kye kitya? Nabagambye nze nakule baffe tebajjanjaba nte nga ffe tubyekolerako. Era fenakyo nimba ku nte. So kye kyekijanjaalo buli muntu alina okuba nakyo. Mulaba abagema Marex mu nkoko. Uganda tulina challenge emu. Teryakuwa nkoko za lunaku lumu nga kwandika eddagala lyazifuyidde. Bamanya sipeji bazikuba n'okuzitwala. Naye saliko kufako kuba ozitusirize ekirungo. Kyekitta enkoko. Naye singa oli ayaluza kuwandiikira kanooti k'eddagala liri. Bwenga bazikuwadde yitira wano olete kanooti awo. Nkulaga ekyogo n'okosa. Tewaliiwo linnya lyojja kumpa nga liri dayirekiti nga tonyimbye. Ne sinoonyeza kumanya midde gyo bakola kintu ekyo nekinema okufuna. Mpozi ng'erinnya lyompadde lifu. Naye enkoko zibafaako ogenda n'okola oda za lunaku lumu ne baziteekako kasipula k'olunaku lumu ne bakuwa. Naye totegere eddagala libafuyidde ng'otandikirawo ku ddagala ddala. Bufudde kkumi. Munnange nno bw'oba ogula bw'oba oyagala kukuza bitaano ogula lunaana. Munnange nno ebyo nosigala ng'ofiirwa. Bwe mutyo mufiirwa. Naye okulima n'okulunda olina okutegeera olulimi olwogerebwa ebisolo byo n'ebirime ebyo. Nabagamba nti olitambula ensi eno naye tolisanga omuntu ategeera kukola madagala ng'akola ag'abantu n'ag'ebisolo n'ag'emiddo. Kati gwe atalina alina omukisa gw'otagukozesa. Ekyokubiri, bw'oba olina ekijanjaalo kino gwebeera nakyo nze nja kukuwa amagezi guleme kuba musomo mulala. Ekibuuzo, weewala ennyo ndowooza mwafuuyira pasipaala muono najja nga yawaba wakayita ennaku nga ssatu naye kati bw'osigamu ekintu kisobola okudda kubanga kinkonfyuzinga. Bwe twogera ku birime ne twogera ne ku middo ndaba nti ekikula kye kimu ffe tubyawula nti guno muddo guno kino kirime naye obutonde bwabyo kusigala ki
buli mu their plants oba muddo baki n'ekibuzo ekyokubiri ecupa ya feye eri mu kipimo ki ekibuzo kirisi kitegedde bulungi ngambye nti najja wano nga mwakafuuyira nze ennaku zaalinga biri oba ssatu nga pasipala mwoyo wa yero naye nakakisirabawo kyali kimezeemu kirala ne mbuuza nti kati bwe tusigamu ekintu ekirala kyonna kisobola okudda ne waba pasipalamu ataliyo oli yaliwo yafuuyirwa naye kati bwenzawo pasipalamu asobola okuddawo awantu awo bwe twafuuyira kitegeeza nti weeyongerawo kafatalayiza enateeka muddagala eryo akakaka ekirimu okusaka amaanyi gani ekisanyuka nti kifunye kyakulya kumbe butwa ng'emaanyi geegamu ekirimu ekyo mwe kifiira kitegeeza ekyo bwe kifa olwadde musimbawo ekirala kidda naye jjukira nti buli woofuuyira omuddo ne guleeta enkuye kati woofuuyirangawo ne wakala enkuyegeokulyaomuddoogo wabeera fatalayiza era bwotunya pasikalamu oyo enkuyegeza tamusoma obunamu na tali paati y'ekyengu kati awo olwaddemu okusimba ebintu ebirala era bidda bulungi onfunye bulungi ekipimo ky'eddagala lino ziri miruzi bitaano kitegeeza mugenda kukozesa ebidomola bibiri n'ekitundu zirita ataano naye saaba mbawadde eddagala ttono musobole okugezesa ewatono kuba mulina okuddayo mulaba wetaaga okwongera bwenkuwa ekingi ojjagenda okufiira ekibanja kyonna naye kano ja kumanya tikangezesa ebbomba emu n'akatundu ate nzira ajja kuddamu wiika ejjandabe then twali ripooti ko onakulema okomyawo ripooti mulina okulusalawo leero nendabulemu ki ekyetugenda okukola ekibuuzo sebo mukomeze kyembuuza okusinzira akasaanikira akaakali ku cupa eyo akasaanikira wakalimu miiru meka oba nzira mpiso nga zino ze bakubisa ente oba zino zebatukuba nembeera nga nsika miiru paka wembeza miiru gundi ogaba emiiru bibiri onokozesa ekidomola kyamazzi kyaliita abi omusiru yabuuza omulamuzi omulamuzi okkiriza nkubuuzayo ekibuuzo omulamuzi nti ye waba toyingira wano wabuusa amadaala ameka wali wabweru ngaojja mu kkooti omulamuzi kyamulema miruze ziri mukisanikira sizimanyi naye njagala okukwata ekipimo ekituufu ekikuwa miruze entuufu tusobole okukola ekintu ekinaavamu musobola okufuna ebintu mumagezi amalala ebijo pima miruze naye sibo omulimo gwane gwakumye mulaago omanya kigenda mubomba leka kumpata erisaaki ndala ekibuuzo ekirala mangue tugende okwenipike kati omusomesa nze nyina kyesinategeera bulungi enjagala okunyonyoka eddagala lino wendifuuyidde kuba nyina wenjagala okufuuyira naye bwe mmala oddifuuyira mmala bbanga kyokuddawo okukabalawo era ntandika okusigawo ate bwe mba ndifuuyidde wameze omuddo ogutandisa okumera wennakabadde mmala bbanga ki okusigawo okusigawo wafuuyidde omala ennaku ssatu ekirungi ebbiri ssatu naye nga ssatu nungi naye okukabalawo ne bwomuntu naaba akulembedde nga afuuyira nga wegali abakabala bwe guba gumaze purosesi yaabwe gusigala gufa oba ogukabadde oba togukabadde kankubulireko kino nabagambye nti nataddemu akalunga ka fatalayiza akali 18% ekitali madagala malala kiyambe ekirime okwekanga nga kisimanyi kisanyusa nti kisaka kyakulya ekirungo kumbe kiyingiriza butwa gemaanyi genkozesa eddagala lingira emirandira kati gwe wamala okufuuyira wayitawo eddakiika tano wali nakuvaako nga jja akabala kiwedde omuddo gwa gumaze okufa ekibuuzo ekirala neyanisasewo nsaba kusooka kunziriramu mukko wali mukuzzaako mu lusente omulundi ogwokubiri gwe wagambye kuyisaawo nnaku ssatu olusenke
kirungi olusenko olwo okulusaawako nfuna bulungi bw'olusaawako ne lubanga olusibuka olwo n'ofuuyira ngaotandisa okuba ngaolumera olwo n'ofuuyira olusenko olwo ddamu era intavu yanaku ttaano yonna gye luli kugenda kufa naye kireeta bisagazi ebisagazi bijja kufa kungulu oddemu ekirabe nga kikomyewo kubanga kirina kiraasi yakyo ndala ekisagazi waliwo eki waliwo emiro gyekigendera mukuba buli ewali olusenko wawo ebisagazi mbagayi kirita bisagazi kuba buli gyoyagala odiitwala waliwo ebisagazi n'olusenko mpozi n'ekirala mbadde nsaba otugireyoko wali ku nte emabegako nakuzomeza 22 ente yange erimugwako lya myezi esatu naye yalabika omusaayi ngeringa evaamu eggwako eri naye mpita omusawo atuli ku kitundu awo n'eddagala lyagikuwa yagikuwa oxytetracycline vitamin ne penicillin nangamba nziremu nga wayise oluvannyuma lwa wiiki bbiri kiri kya singa nkozeseza ekijanjaalo ekyo oddemu okolaki nkube penicillin miliisi 15 okumala omwezi ente ya luzaalo lwakumeka oja kufana eggwako eri one ente buli ddagala erikola ku muntu lyerikola ne ku nte muntu lye bulungi nze siri wa veti naye ate mu bya common sense mwenzeza ku bisolo oba olimba kampo example omukazi bwalwawo okugenda mu nsonga ate ng'alina obugumba obusukka emyaka etaano eddagala lituwa ente okugisazisa lyetubawa kubanga tutataaganya leeya yannabaana ey'omunda netandika neekola ebbuguma nfuna bulungi ngenda mpolampola ompulirize kuba munaano muli balunzi olabanga ku musaayi ku nte nga bwegivaamu ne bwe kuba kuwoza teyoza etyo bw'olaba omusaayi nga gugifulumamu manya ebintu bibiri erina obuzibu ku mumwa gwa nnabaana oba ku nseke zaayo kuliko oluseke olulina obuzibu kuba erina enseke ngaez'omuntu bwe ziri ekyokubiri waliwo omusuwa ogwereega wansi w'ekkundi ku buli ntenkazi egulina naddala ennyana bw'olaba gutandisa okuwera nga olaba nga tigwereezeemu gulinga ekyenda ky'enkoko eyo entebeeriranye emyezi egy'okutuuka okusala ng'ekyali nnyana omusuwa gwe gumu ogwo bw'ogibikula olulimi olw'omukamwa olulimi kuliko endwadde bbiri ezikebererwako olw'ente waliwo obulwadde bwaita obwakalondwe abalunzi mubumanyi ennyana ng'ezimbye amatama gwe bayita amaki amakeru abaana bayita makeru bakayita kalondwe omusuwa ogwo gwa black gubeera ku light side ey'olulimi naye ku light ku side eya left kuliko omusuwa ogulaga sayini za nnabaana y'ente era buli lwousanga ng'omusuwa ogwo gutandisa okuzimba manya bumanya nti nti ogiwa ddagala lya nnabaana nga bwolaba nti omukyala alwala infection neekula neefuuka pid okubundula nekumala nalet olwadde bayita hep ng'ate okubukebera okubukakasa bakebera mukamwa kuba bafuuse kansa wa mukamwa naye ngaate bukuta ebitundu byakyama n'ente bweri so eyo ente eyo yeetaaga kujjanjaba nnabaana naye obusimusujja abaganda mulina kyemuyita nabuguma nti otafuna lubuto alina nabuguma one aba n'ekizimba ekizimba ekyo nga kirina temperature ekivaako ereeta nabaana okufulumya liquid etali vaginal fluids ekyo kimu ekyokubiri eyente oba omuntu jukira nti byokebera ku muntu byokebera ne kuki ne ku nte kubanga ne mumbwa gye munywa eddagala egimu liwonya ente kyokola ky'olina okukola
gwe ente juwe bintu biyamba ovale ente okuterera obijiwootya nabaana yente ngazi batero juwe eddagala nga bagikwata mbukwasi naye gwe tolina bukugu obwo ogenda kunoonyayo ekibomba eyente yeebakenga eri wansi ekibomba ekyo mufuna paati yakayiringito mulaba nga omutuddeawo eyente bagyebasaawo muneebase etagikubawo neeteeka omutw eno embu noobeera nga weesulise eddagala eryo ligikuba bulungi mutundu ebyo ekyama era nabaana ebisiibinga buli kintu ekifuna eggwako nga kikazi oba kisolo nabaana ekendera sensitivity yensonga lwaki yali yaddamu konsiibinga nga ate yakonsiibinza edda ekoma okusensinga yensonga lwaki nebakusangamu ebizimba omwana akuliramu ngaomwanga ebizimba bikyalimu ate gomala okumufumya bwoti omwana nebikulirawo naye nga wali byakola poozi so mu biseera ebyo byonna buli kyowannabaana ngaomuntu alira okutuka akabukasi naye nte gweolina okukola ente eyo eddagala ebagiwa lya bony marrows ddala omusaayi ogwo ogugivaamu gukwataganao ne bony marrows eyina akamenya wetwawo tesituka oba aba agamba kubuguma kwa nyama ngaomusuwaki omusujja tukyayiga kambabulireyo kino nati maze kusoma bameka balina ente ewaka abalina enkazi bebaliwa bamulunda nnume abalina ekizibu ngaekyo yo muwulirize kino anaamanya olusiiti ani amanyi oluyito kaakati wala wakandu kamuyita mbu oba mmere yannamunye siri muganda nnyo mix kya ssatu zezikola ku nabaana z'ensolo okola otya mumpulirize ne bantu mmwe amagezi gemba kyemuyinza okumpa ddala munja kigajyamu ngebyo nabasulanga temusabye kakati nkwata ebintu ebyo bisatu ogenda okufuna ekikalaayi ekisepiki ekikadde bakita kikalaayi ekiwa ekityo naye nga kirina kituli oba funa esefuliya gyebagweramu akawunga bulijjo mirimitaizao ziba zagendeera mu ntobo tuli fenna osoosamu mmere ya nnamunye ng'ogenda kwebabulako kubikola ki kubi bakola oluwombo kati naye nga biri mu nsi epiki kakati bwomaliriza okubi osoosamu ekimere kya nnamunye tekulina okubaako bimuli naye kozesa ebikolo okozese n'ebikoola bwomaliriza ekyo ngaolaba bimaze byo okukyuka mu kala gattako olusiiti obikyusekyuse naye ejjukira nti emmere ya nnamunye kakasa nti yesigala wansi ekimere kubanga ekyokusatu tekigenda kutuukako mu ntobo kigenda kulisibinga bugumo bwomaliriza funa amazzi ag'ekibugumirize obigoye obisikwashinge osengejje ofuna emiruzi bisatu nga gawoze bulungi ogagikube nedda nyabo ofuna emiruzi bisatu ogagiwe naye olunaku olwo kakasa nti eyente tekomba ku kintu kiyitibwa mu nnyo
tekwata ku kintu kitwa munnyo tefuuyibwako ddagala lya nkwa. Eddagala lyonna liba ly'amaanyi era liginyumya n'omutwe. Wabula ejja kufuna ku malusu mu kamwa, ojja kulabako nga gagivaamu naye ng'ate wagiwadde mabega. Eyente ogikuba bukubi. Ofuna ekiso oligiteekemu. So bw'omaliriza ekyo weetegereze ekiddako. N'abaana bwebanga erimu ebifeetete byonna ejja kusitukawo mubeewo nga mugisibye. Kyamakulu ente okweza eddakiika 45 bamaze gikuba ebintu ebyo. Era weeyimirira olabako ku buli kikyafu ekigivaamu. Amagezi ngaaga abantu abamu abasomye ebyobusawo tebagamanyi. Alinda kunoonya ddagala zzungu akole ki? Naye jjukira nti omulaalo ali mu nsiko akozesa magezi ga mangu mangu okutaasa ekintu. Kamuwa ekizampo abavuzi b'emmotoka, kamotoka bwefiira ekasese oba ekanungu oba wa makanika bwebakulagirira avaawo nga emmotoka yeeramuse. Naye we Kampala asooka kudduka wa kiseera oba omukyala wakifudde agenda wali, naye makanika w'ekyala yiiyo ekyo kyennyini nekikutambuza. So kati amagezi gaabo abakola ebintu ebyuma eba beetagako ku magezi g'abali abatagula bitya. Munfuna bulungi? Ekibuuzo ekirala kuba nyina gy'alagenda ku situmu. Weebale nnyo ssebo. Ekibuuzo ekyange kigenda ku kijanjaalo ekyo kye baatunnyonnyoddeko. Tikiwonyanga batugambye obutwanga obwo. Kati waliwo kano akasolo kaffe ak'eggwanga akabizzi. Waliwo swine fever. Nabwo bwe guba guzikutte nsobola okukinnyika mmazzi ne nsiwa ne zinywa ne ziwona. Weebale nnyo ssebo. Makate nnyo. Kaakati eddagala terikola ku mukigge. Embizi waliwo embizi enzungu ezirina omugongo ogulima akakko nga zirina omumwa omusongovu kino zikozesako kinendo bagamba nonfuna bulungi. Eriyo embizi erina W ku mumwa ku lingi. Eriyo embizi erina saako ku nnyindo zonna zaawukana mu bika byazo. Tuli wamu? Naye kyenjagala mwawulemu y'embizi eyina ekikko ku mugongo ng'erina omumwa omusongovu. Ete mugiteekako eddagala eryo bagamba kubanga embizi zaawukana mu bika zetulina wano kati. Ate omuleetera akatabo, muleetera akatabo kenaawandiikako embizi. Embizi eyo gy'olaba yamuleetera akatabo ako. Abatabo ina bawubawe naye abamemba mwabufunako dda. Nakuba akatabo ako n'obwegendereza era ne nkabawa nga njagala okozese akatabo ako nga ngoti balina kulinnya wa musawo yenna nga nze lifaalo. Obulabo lemeddwa mulugamba nti ono byanjigiriza bifu naye amagezi mbawagaddanire kiti mujjukire. Omuntu ateesiga kyayogera tawandiika kitabo. Kitabo ekyo nakibawa nga ntaddeko gye nzaalibwa, amannya gange na buli kimu. Naye obutabona nabo bawaako. Nali nsabiddwa ekkereziya eyali ya Bukalango okubayamba okukolayo ekigenda okutumbula inkamu mu kkereziya yaabwe era okukola nkaliko Mountain Zion. So bwe nabugaba ne nsigazaako butono naye nga nze muwandiisi waabwe. Sebo abantu b'olaba wano abasinga eddolaba w'abasista n'abalala bali mixed naye nga b'oludda lwabo be basingamu wano era nnamba yaabwe ennene
abantu bano bali ba memba ba kitongole kya Caritas era baze basoma emisomo era ne certificates ez'enjawulo era we bali wano otunuulira akatabo kano abalamu kalina kansookere ku bulunzi bw'embizzi page 4 sisa ndoza oli nyawo mwana akabena obulunzi bw'embizzi eno research ndi ku page number 4 obulunzi bw'embizzi bwatandika mu kitundu ekya East Africa mu mwaka gwa 1904 era ng'embizzi yasookera ddala okulunda mu East Africa yagibwa mu ggwanga lya Seychelles n'ereetebwa mu ggwanga lya Kenya mu kitundu ekimanyiddwa nga Nakuru era ng'eno yali njeru njogera ku mwaka gwa 1904 katatu bali balimu njala ngene mpulano kapati tukyalina obudde ngenda kasoma nkamaleero kiri mulungi mu Luganda yadde ndi muwandiisi mu embizzi eyo kya kitundu kya Nakuru era nga yali njeru abakola omulimu gw'okuleeta embizzi zino bagenda mu ggwanga lya Bungereza ne baleetayo embizzi eyali enzirugavu ng'eno yo baagituusiza mu kitundu mu katundu akamanyiddwa nga Nyeri mu mwaka gwa 1905 omuntu okumanya ekintu bwakitereeza alina okumanya ensibuko ensonga lwaki mbabuulira kino bano baakozesanga amata n'emmere ey'empeke okuyimirizaawo embizzi zino olyo luno oluddugavu lwe lwasooka okuleetebwa mu ggwanga Uganda nga luleetebwa omutambuze eyabeeranga mu bitundu bya Buganda mu bitundu bya Buganda eyayitibwanga Eriyazaali Munyambalaga nga yabeeranga ku mutala misozi okuliraana ekifo eggali y'omukka w'ekyukira okonyogera ku mwaka gwa 1905 abantu baatandika okufuna mu lulyo luno ne batandika n'okulekawo n'okulekeraawo okuyigga embizzi ez'omu nsiko amaanyi ne bagamaliza ku mukukuza ezaabwe olw'okubanga embizzi zino tezaasooka kulundibwa mu kifo kimu baazirekanga ne zeetambuza zokka ekintu ekyaleetera obulwadde obuluma embizzi okusaasaana ennyo mu mwaka gwa 1907 neejjukira nze nakulira makama advent naye tekinzigyako ninga nadduli tekinzigyako kuyamba baki bantu bino bye mbasomera tewaliyo musawo wabisolo bamu abimanyi naye bino research agikola abeera lisaaja mumpulya bulungi ekitundu ekintu ekyakanga ennyo abalunzi ne batuuka n'okutya okuzirunda mu biseera ebyo embizzi ezaali ziweze ennyo zaafa obulwadde buno ebitundu 9 ku bungi bw'embizzi ezaaliwo mu mwaka gwa 1917 Kenya yali yayiya dda ekkolero erifulumya ennyama y'embizzi mu mawanga amalala era mu mwaka ogwo gwokka ekkolero eryo lyasobola okufulumya obuzito bw'ennyama obwenkana 1138 mu kiseera sematale yasooka we yaggweera abalunzi b'embizzi baasobola okwekolamu ekibiina ekigatta abalunzi b'embizzi era amagezi ag'ekikugu mu kufuna endyo n'enkwaso we gaatandikira mu mwaka 1923 tuli fena embizzi zaali nzija kutya obulwadde embizzi zaali ziweredde ddala emitwalo 3 mu mawanga ga East Africa wabula okunoonyereza okukoleddwa ekitongole kya Save International okulaga nti eggwanga lya Rwanda wamu ne bannansi baalyo
ababeranga mu bitundu gye basaasaanira nga gye basaasaaniranga olw'enfuga ey'Obwakabaka abamu gye bataayagalanga tebeeyigiranga nnyo mu bulunzi bwa mbizzi olwyawanuzibwanga nti Abanyarwanda tebaalyanga mbizzi ate nga n'abamu bateranga babeeranga banzikiriza gy'aba Adventist SDA. Obulungi bw'embizzi bweyongera okutuusa mu mwaka gwa 1931 enzige bwe zaalumba ekitundu kya East Africa ne zirya buli kimera kyonna. Ekintu ekyakosa ennyo abalunzi b'embizzi olw'okubulwa ebyeyambisibwa era ng'embeera eno yagobererwa ekyeya ekyakosa ennyo abalunzi naddala mu bitundu bya Kenya mu kiseera ekyo. Olw'okubanga amagezi mu kuzaaza embizzi gaali geeyongedde, embizzi zaddamu okwala. Twavudde ku ndwadde ne tudda ku buzibu. Mu mwaka gwa 1936 ekirwadde ky'omusujja gw'embizzi ky'oyogerako. Omusujja gw'embizzi n'abasawo amagwajanjaba gwe gayita Smith Swine gwazuulwa mu 1936. Naye munnakenya omuluwo eyakola research eyakola eddagala eryasooka ery'obutonde okuvumula omusujja ogwo nasobola okutuuka ku b'olulyo lwe era natuuka ne ku bijja bye nga nkola research eno. Ekirwadde ky'omusujja gw'embizzi kyaddamu ne kirumba abalunzi ekitundu ekintu ekyaleetera abalunzi okutandikwa okwenoonyeza amagezi ku ngeri y'okulwanyisaamu ekirwadde kino. Mu kiseera kino baatandika okukozesa ekika kya taaba omusajja gwe baayenganga ne bamuteeka mu mazzi nga bagatabikamu ensigo z'amalanga ze baakolangamu ensaano. Kino baakikolanga era ne beekendeereza obungi bw'obulwadde buno. Mu nkola y'emu baazinyookezanga ne taaba omukalu ku nkoomi eyo eyakumibwanga wakati mu ddundiro ly'embizzi. Awo nno tukubiriza abalunzi okutandika okulowoozanga ku ngeri y'okukozesa ebikoola by'emiti n'emiddo mu ngeri y'okwekubako endwadde mu bisolo. That is research. Obulwadde bw'ebisolo ebyo bwatandika dda. Naye mujjukire nti nga tosoose kumanya bisolo bino ngeri gye byajjamu nandyo zino gye zaava tosobola kumanya bikwata ku nnyama yaazo. Tosobola bw'ofubutukira eno n'otandika kuzijjanjaba nga tosoose kumanya ennyama yaazo eno oba omala biseera saawa zino embizzi zemuyina mu Uganda ezisinga nkukolerere size ziri embizzi eza bulijjo. So enkola emu ekyukamu omusujja gw'embizzi bamemba ba siroopu tekukyabatira mbizzi kuleka mumabazi abapi olwaleero. Embizzi sayizi gy'erimu ejja kufaako nga tolina likodi z'owandiika mu myezi embizzi yoyenkana etya kubanga bona okubira nja kikubuuza nja kuwa amagezi nga tekakola ku kintu ekyo naye bwombuulira exactly ebbanga lyayo tejja kufa. Ebintu bino bye mbasomedde bikyakola ku mbizzi. Mwena muli balunzi baaza abasinga naye akatabo kano tekasosola kubanga kalimu enkoko kalimu n'emiti nalaba nga bwengateekamu ekintu ekimu nankwadde abakansayo bakatoliki nga waliba tala balabendeseeyo kubanga ojja kusanga omukatoliki ng'afumbibwa omwadivent ng'omwadivent ate ye mulunzi wa nkoko nekagattamu ebirala. So nabateramu ebifaananyi na buli kimu n'endwadde ng'omugenda okukikola naye asookedde nga nkuba akatabo kano nategeeza abalisaaki wajja wabeera omuntu achallenge nga lisaaki eri mu katabo kano bongerako nsaba bakubira bulala. So ekyo kyemba mmanya mukadde ndowooza ekyembizo kitegedde naye mu kiseera kino ebirungi ebiri mu mbizzi eziriwo olina okumekinga shuwa nti okozesaamu nimutwi mu bintu bino nimutwi talina kubulamu
Tena musuja kwa mbizu kujia siga yao. Mchitua kwa manya. Echibuze ishirala. Mabanga hile kuchirala. Samu echibuze ishirala. Mwabali nyesu. Kakali sewa nda chibuze chambu chikuwa taku mte. Ntea angi msele vyo. Ya wakamenya. Msewa ni majijanda wa kumarina kunya. Negana nifu. Nalize ndo jizika wa mtu nivangana ni majini. Ndiyaru wa mpaka. Mehe mboza. Wadwa msawa wa msulema vigeyo. Yadu mkwana kwa nikati yafana. Hei angamba. Tietewe kundeka menya. Tie. Ah, wadwa wa madu. Kamenya tatati. Dokita wa kasera badenga mbatukunganyi vibuzo ebiwerako obiddemu tugende ku nsonga endala.